nange enyimba zo bulijjo zikunyumira nga ffe zitunyumira nze nyumira omuyimbi gwe bayita Yared. Oh my nga kirungi bannange naye oli otya ndi bulungi bwe mpuliriza akayimba kano mu butuufu olabikanga ng'oggyeko bino omwonya gundi yampandikira akayimba manya ate nafulumya olabika alina gwe alyokaweereza nga bituufu kaali kaani kayimba kava ku mutima nga kaali kaani gyali sijja mwogera naawe yakitegera nti kaali kake era akimanyi gyali afumba yali ewaka mama omwana tu nga tukubuuzizzaako sijihati muyite erinnya kiryotera okumuyita nange bebi bannange laba etakula enyuma erina engeri gyewoomawomamu awo bebi tukubuuzizzaako nnyo naye nga nkwaniriza nnyo nange bwe ntyo bambulizeko abakulaba ku programu kiri kitya bannaye abali ku kiri kitya amannya Yared mwe bale kubeerako tuze kunyumyamu oba paka disi nga tusula wano njagadde nnyo tusulewo naye abakuwambye wali bengenda okusiba ndowooza era bakwata omusango ogw'okuwamba omuyimbi wange anyways owedda tukwesunzera abantu nga beesunza okulaba aliwa gwe ngenda okuba abayingiza weekend naye mukana akaseera bwe ntunulamu ne ndaba ennyimba zo omikisingamu olusoga era n'oluyimba lwe wayimba ne Serena Butter nalwo era n'ossaamu olusoga kivaawa kati ekisookera ddala ndi musoga yennyini original. That's nice. Konko. So kyenyumirizaamu nnyo nti najja nenyimba leeta neŋŋamba nti bajja tegeera nti ndi musoga nenteekamu tiri kubona nti oli mukaire era nenkajjayo so ngezaako okulaga abantu nti ndi musoga nga kirungi edda we najjira mu Kampala ng'abasoga tebagala kweyogera nga batya nti oba kisimanyi naye kati nze bwe najja neŋŋamba nina okijjayo nti ndi musoga abantu bakitegeere kibulaba nkitambuza erinnya eriri eryebusoga lyerinnya ki nze Kaluuya ndi mulangira era mu lubiri ewa Kyabazinga sifukamira ndi muganda we tuva muli olwe lumu nno bannange olina omulangira nyongera okwetowaza nyongera okukkakkanyaamukaawo abasoga bonna sooka obambulizeeko mu lusoga bana abasoga mukobaki amayina Yared mundi di bulungi Kaluuya omulangira ebusoga ndi wano ku BBS olwo ovaayo ddi ebusoga navaayo 26 nintukira mu Katange ewandegeya nensooka okukanika leediyo gwe mulimu gwe nasooka okukola wali omaze okusoma nga ovuddeyo eri saasoma kugenda wala wali okomye muki awe nakoma tolekao tuyagala kwogerawo kuba ngenda kwesimbawo kati bajja kunoonyeza ku bitabo byange nkitegedde oyagala kwesimbawo wa ebusoga kale akasa abantu bakitegedde nakyo bayinza okwekwasa nti ate babagamba katolwo ng'otuuse eri saasoma nnyo bwe najja wano era nasoma ng'omaze okutuuka wano era ebitabo mbirina kati bw'otuuka wano wali bw'oyogedde watuukira mu Katanga wandegeya n'otandika okukanika nekanika radio awo nava muganda wange alina ekibiina ati mpita mubangula nsonga ndabanga batalina budde tusobola tunyumizaamu bakitegeere naye emboozi yo nnene ate nange byenjala okubuuza bye bingi ate nange kenkulabyeko nga nyimbira ennyimba ezinyuma ate nakyo mpira saagala kukuta kakati awe wali obuzibu bannange oli omwana ttu kati olwo otuukidde mu Katanga ntandikira mu radio weva mu radio muganda nantwala yalina ekibiina mu Bidongo netandika okuba ennanga nenjiga ennanga era nze ennanga ndi kafulu nnyo kyekivuga kyensinga okukuba tusubiddwa nnyo nti saano gikukubiramu newe baka nga totegedde ng'enseyo yabuseeyeeya bivuga ki ebirala awo bye wayongerako oba wakuguka mu nnanga ennanga gye ndi kafulo gitangimanyimu naye si nnyo ninga ennanga ngimanyi kati ki ekikuwaliriza olwo okuyimba kati okuyimba kuva dda nze kuva mu kyalo nga njagala okuyimba bwe najja e Kampala ne nnyimba kati bwe nnyimba ne bitatambula bulungi nga ndaba waliyo bitatambula bulungi nafulumya olimba ne Evans Chris Evans nga yakajjaawo ningamba oluyimba luno lwelutatunda ebyokuyimba nja byesonyiwamuko terwatambula nensooka mbiwumuza olwowumula bbanga kyeryo giri myaka nga 8 ndibuza 8 n'owumulamu ebyokuyimba myaka nenzira mu production nenkuba endongo kakati omwaka mu COVID nengamba kati kambiddemu naye sirina nnyo byakukola abayimbi tebakyajjanyo ku studio nenjiyo oluyimba leeta Sinado biriroliro actually nasooka kuyimba Sinado lwe nasooka okuyiiya nenzirako biriroliro kakati nenzikomparinga luliwo olisinga nensoosayo leeta leeta netambulira ddala bannange so bwe ntyo bwe nzija kakati bwe lwakuba neŋŋamba ekitone kino sirina kizikiza
oyina otambuza kuva ku olwo nfulumyaze buli myezi 3 mba n'oluyimba sizikiza bannange tetugenda kuwona kati nakapya bakayita maliza nalabye ne video ready wagiteereddeko natadde lumu ne video ne audio kayimba kanyuma okaweereza omwagalwawo ani yakawandiisa akayimba yaledi yakawandiise yakakubye eyabadde mu video buli kimu nga sinnaba kutakayimba ke ate n'aka premieringa njakuzayo katono nnyo kukigenda maaso mu industry esaawa eno e Uganda tulina omwana omulezi yavudde nayimba kayimba ke bayita Ozambe twali tuli awo emabegako ali ensikini adda ajja alina ennyimba ze zayimbaawo akkangamu nakubayo oluyimba n'olutambula tuba tuli awo nnyingi nnyo ezize zifuluma naye ng'abantu bo ze bayita ez'ekisaazisaazi epasa avuddeyo emabegakaawo nasaayo actually ekyekikesezo olwaleero nasaayo ekiro ekitwala omunaku bwe kiti nga yeemulugunya ku bawagizi abaaniriza ennyimba ye zayita ezitakula oba ennyimba ezityoboola music industry ekintu ekyo kyogerako nze nasooka okuteekayo ekiwandiiko nekiteekayo nga nvumirira abayimbi ababeera eyo engeri gye ndi producer mbafuna nnyo bajja mu studio nakafuna oba bayimbi nga 5 oba 10 nga bajja naye nga bajja n'ennyimba eziri mu category eyo yokuwemula nga looza bwanaawemula jayitawo mangu kati sibakolera kati navaayo n'ekivumirira nawandiika ku Facebook yange nawalala wonna ekintu ekyo kibi nnyo era lekafube gwe ndiko njana kulumba ba UCC tukomye gundi yo music oyo kubanga music oyo kisookera ddala ayonoona abantu ate abamuyimba bavubuka bato ate yerabidde nti akula ye jjajja w'enkya kati ng'ayimba ennyimba ezo ogezanga olwa liri pazo oluyitani enkudi olwali pazo lwabafuukidde ekizibu luteeke mu kategori eri eyawo zambe olwali pazo era byebyo ennyimba eziwemula ez'okusaagirira olw'okuba onoonya ssente naye nga music tubeeremu olw'okuweereza eggwanga okuyimba ebintu ebizimba n'omulala kyanawulira n'agamba omusajja yayimbye anti bagamba abantu tebabiwulira ebyamakulu nedda anti olw'ensonga boogera kazi walondabeko nga njogera ku gundi TikTok biki n'ennyimba kati fe abayimbi ez'amakulu tetwogera kati bali bategeera nti nno ekintu kyange nno kyogerera bino tebabiwulira kati n'alowoosa abantu tebakola ki naye nga baziwulira bulungi nnyo kati leeta luwemula teruwemula lwogera nsonga za mukwano so beddeko bambi mweddeko abayimbi abali eyo abakola ebyo naye kati ani ayina oteeka regulation eyo because omuyimbi ye bw'ajja n'ateekayo kati nga olabye omwana yazze n'ateekayo Ozambe n'agiyimba oluyimba lwe freestyle n'agiteekayo abantu bo ne babuukira ekyo so ani eyandibadde omutuufu okuba nga regulatinga nti bana kino tekyandiyise kino kiyite tukole tutya olwo ati kati abawagizi nabo bakusobera olumu toyinza kubanga gweobuukira kizze oba ekitegedde wabula sooka olowooze naye kino kyembuukira kirimu amakulu kyova olaba basuula mangu ojja kulaba mu myezi 2 ng'omwana tokyalinawo abantu bazze wano bangi nnyo osimanyi baleese eŋŋomba osimanyi kabaka mwanga ne balyoka babuukira n'emyezi 2 ng'akoze atya nezino ennyimba ze tuyimba nti omuntu ne waaba aluwulidde mu myaka 10 mu maaso ajja gamba musajja yayimba ne kati Ozambe simanyi enkudi biki bagenda duwulira mu myaka emeka Dilpazo abiwulidde Dilpazo ndo mukwano gwange era amanyi agenda kunoonya naye kenyini akimanyi nti kyenjogera anoonya ssente naye yeye yayogera nti anoonya ssente era n'ateekayo ne concert era yayisa abantu era mu naye nti mu kunoonya ssente tulina kutta bantu bitegedde woba onoonya ssente ate ng'okwata kisotta abantu si kirungi nsuubira nti mubiwulidde era mubitegedde kitegeeza n'abawagizi mulina contribution nnene nnyo ku nsonga eno ey'okuba nga muwagira music omutuufu ateekeddwa okuba nga awagirwa bwe tudda kayimba k'essaawa eno koolina ke kapya akaliwo kayimba ki akayita maliza mu luzungu abeera Martha neba ne mwana gwe Martha ye maliza ne kati n'osanga Martha n'omugamba gwe maliza bwona ntulinawo Lawrence naye sebo tayagala muyita Lawrence ye ayagala muyita Larry sebo ayagala muyita Larry so owakoze maliza kayimba ako nno kanyuma ate kayimba tekamula tekakola ki ke kayimba koweereza omwagalwawo nga yanooba n'adda buzzi maliza olina kwe wasinzidde okujja erinnya erya maliza oba walonze bulunzi linnya nedda kati abayiiya b'ennyimba oyinza okuyiiya ekintu obeeraawo n'olowooza ku kintu nekijja n'okiteekawo kali naliyo erinnya maliza naliwuliranga dda nga ndi muto dda
nali njiya ne linzijira nengamba kanjiye kanyimbe ku linnya lino kwe kulireeta tuwe muko katono nnyo era oluyimba luno lwennyini olute abantu babenga balutegedde nti leero gwe gusasa lu premieringa balusabe balwagale bannange kusookera dda oba mpitewa banaye kayimba akape bakayita maliza mbawa kapera ebawa kapera mazima tondeka wano maliza zebondekawo banga ninye musalika obweddo yambuka nga bokkirira guno omutima nengukwatako nga gufa lulirwe bakutwala mu moto anti okawulira kayimba akapya nnyo alinazera ewange tonzira mukwano siri wa kikakyo kati saba bakwongere leka tuzirye sente tukola nankole ati njangu kikire laba bwenfonjogeza n'olunyankole otegedde omwana omusoga nagenda mu lunyankole nga maliza afuse maliza naye kayimba kalungi ebyaddala akayimba kasufu nnyo watuwadde endongo nga ddala yeeyo teri kwekwasa kudigida kati fe abayingira wiikendi atuyingidde nako omuzeeyi awuliza bigambo omuto ng'azina endongo nga weeri weewaawo kakati abantu emikolo gyo bagikuwa abantu okuwa sente zo bazikuwa bannaye njaga kwebaza abawagizi bannaye mwe bale kuwagira naliko Masaka omwezi mulamba bannaye abawagizi nga bagira ddala ne bandaba ab'emikolo buli weekend ngenda ne mbayimbira ku mikolo nefulumya abakole nenkola biki so mwebale nnyo mwebalire ddala toseera naye asiseera okumanya siseera kugongenda kujja bwerere omwana kampapa ogugira wano kanyanguwe nga tonnekyusa kale kasitaki kitegedde ekyo mubale kuwagira yaledi mwebalire ddala temujjanga okwo kati tulinde konsati weewaawo mayi konsati yange egenda kuba yanjawulo osuubira gituwanga ddi guno omwaka tugisuubire mbadde nsuubira mu guno omwaka tukyategeka ulira tukyategeka ne management yange naye nga guno omwaka tusuubira kifo kyo tunidde kifo kyawo ekifo tugenda babuliro mayi twali tulina tugenda gikola twawanikayo ne tugijjayo nga tuli ku lunaku lumu ne Rema lwali lunaku lwe lumwolo kati nsooka tujjayo holiday wane eyagundi ya first time guno omwaka twaliyo ne Rema nsooka tubijjayo kati tugenda kugizza nga obegenda kubeetya bannange gwe yali asoose okuwanika munnaisa ategeera Rema nti yawanika gwe n'oteekayo bibyo and this happens by the way abantu tebakimanyi nti oluusi kibaawo obeera ono ng'oteekateeka onoonya ennaku onoonya wooteeka n'ofuna olunaku ate nga n'omulala ayiiya nejjukira the same day kwaliko Jasmine no si the same day but the same month anyway so twateekayo concert ne tulaba nga tujja kuteekawo ogundi abamu tetwagala byantalo nze musajja atusiyomba sirwana olabika nga atayomba bwonyiga okola otya bwenyiga nteeka music noyimbawo mwoyo lindako kati nga bebi akunyizizeka nga oteekawo ka music mbasudde nga asooka nimba mayi basudde yali alimba yalinga yali talimba kale ebintu byayimba tebisobola kutuuka ku muntu omwoyo kali ng'omuteramu kaliwo akayimba kawalumbe zaayo simuteramu nziramuoka nenteeka music nobeera bibyo nempumula ze music yampumuza olumu nennanga kati bwenyiga ennyo nga ngendako ne mu gym nga nsooka okajjuza tokuba tolaba akanyama kwekali omubiri ogukuumye teri kwekwasa mbu ate mbu omwana avudde ku noobu kale ebigambo bye ebisembayo mu ddakiika emu abantu tubeerekereze banna ebigambo ebisembayo mwebale okuwagira music wange mweyongere okuwagira music newe abaana Uganda yenna buli ayimba obulungi naye ennyimba zino enfu bambi zo tuzigobere ddala mu Uganda leka weefube buli owulira nti luyimba lufu luwemula lukola biki olwo lwesonyiwe luteeka ebbali eyaluyimbye obenga atamumanyi obuzibu bwotuma okwesonyiwa enfu ale n'abamu bafu kakati batuga akaseera nga nabo tebamanyi kyakola si bafu babakakabikake naye kati bagenda tegeera ebituufu weewaawo tweyanza nnyo tweyanze weebale nnyo okujjako program kiri kitya yaleddi emboozi yandibadde nyingi naye tunakuzza tujja kuzza saagala kusukkawo waneeno mubeere bulungi tubaagaliza akaseera akalungi mweraba